kati kakati kansubenti mwena mwole bulungi siwe chini nyabu tole bulungi siri bulungi naka ndi ronja galobele mukakamu sina mukakamu ino kubwa mukakamu mama omwana ono simanyi ngeri jiwa mukuzamu omwana oyo nange yannema mama bera mukakamu ensi egunjuza bukambwe ojua bulungi nyo na feltu inaji kwa sana bukambwe yakati nga tuchichinge tuchichi aliyo moto demu luchiko sirutegera yakati mwami gwe mpezi tukuitana bakuitana nze sega wa mulishidinga zijide kuludda lwa mtara aliye mwami oyo tumfaka kwa miyo kusatu wa kufumba wafu oyo ali ajja ko dawani na mtu ala kagudde anemedeka gundi era mpeo zikomeza zikutusiza wa naye mwana gwe noyagala ongobe nze yakuleta wano ongobe mu makamuno nga nze nakuleta amaka gafuka gangi nze nakuleta wano gafuka gangi otwale ngenye kisubi kuliiso mwana gwe ebyo nyumya bibyo nawe nze yakuleta makamuno era nkuwonye okuzunga ye wali obonabonera ne nkuleta ano kati oyagala kuntu ala kisubi kuliiso nze sina nze nkomyewo sina jembera bana nkomyewo sina jenda nenda uwa muntu wa mkuru sina jenda ya obero cha wakuna uweida mkomiyewo mamu kambuze chibuze chibu umano unu kwa mzari ya daroba wakuza mkuzi mze mzara unu ye mama u ya mani yesimani mbwa ati otalina mpisa chovula banga angoba ngatenze mtu usiza kubirunji umchalo unu unu ye mama u chuchimbanyi uku Kimanyi kunti mama. Ne engeri je isambu kulojira abantu mutufu tegerekeka. Chimwa byo mwani wange. Mwaba ino mulaga mukazi we chichakoloza eta bila. Ha, kati gwa galo kwefula nnyo weri sedene nnyo kumusinga. Wareno na mubanjo za eta bima. Kitu ono mbadde mwagala mono mchala wange. Ate kati oli abanyazala wange. Era kyobola bantu de na wala. Mama ya tulabira naye kati enkwatagana yaabo gesta namanya bulungi kubanga nze yangamba mama akaddeko mu kyalo gammanyo tunaba tukiziganyiza nono tujja beerenge kyetukolera mama naye kati lukiiko ndoza tuyinza otujjamu omulamu esingawe wojjiddeko mama ababiri bano wabawo omukisa nga baagala ofumbirigana okimenti wafuna mukisa sibawangako mukisa Sibuli kimu kiba kiweesa mukisa. Kuba n'ebijanjaba oba obisimba mu nnimiro tobiweesa mukisa. Naye olabyawo nga bikuze. Singa ali okuweesa omukisa, tebyandikuze. Kuba si buli kimu kikulembera na mukisa. Temutukoya namwe na mikisa. Bwe wate yajimpa saafumbirwa siiyo. Haa, mbuuza, omwami tanfaako, ama tonfaako mukwano? Faako. Kati emikisa gya mawoja giri. Mamoroza mukuza ono omwana obuzibu bwavaawo okutuuka okufuuka ekyo kyali. Mwana ulala mbago. Abana teba ulira. Oyo mwana gula. Mwi! Muzibu nyo. Muzibu. Yasima yiti no ya naa msobo. Gwa mzala. O muzibu gwa mzala. Ouli de mama chako gandisi. Nchiwi. Kama yiti oba na umano naa msobo. Nchiala wangi nazio. Bwoto kwa ino kudamu mama wafe. Mama wafe. Nanti ndozo ulira. Chima yiti oli mama wafe kati oba uli mchiala wangi. Gwa mwenani. Gamba mama wange gwe sinze nuna awi tereza mu lulimiro ono mukyala yakuzaala siwe kino yebali ngambe yebali nyabo webali kati ki ekikakanyaza gwe okuloza nti oli wakitala nnyo okusinga abalala makagange kana matiri gana makaga ono mukyala makagange kati lwaki ogamba nti amakaga gonga tugaina kukakwata anti gange n'omwami wange baba gatirawo Esawe natusubi. Mama uya kugabayo. Ya ino kugaba. Si mugabanga ya tela sinza mugabayo. Kubanga sinza kudira chizibu. Nenchi uo muntu. Katani chizibu. Watu kilo kuito mwana chizibu. Nawe mama uwera chizibu. Kubago chizibu. Toda mwisa. Toda mwuku tunula mama umu kamua. Kusababu sabi. Nanti ndawozo ulaba. Watu mwini genze. Toda mwini ya mama umu kamua. Ouli lomu umu. Mjala wana. Mama wa sigayenti na mama wa mwe chitigwa.
Chitibwa. Kubanga tunafuna mu obutakanya na ero jakuduko genda wani. Owadde subiresa ena tujafuna mu obutakanya. Ate biba mu wajitata. Mu bufumbo kisobola kuba onne ku obutakanya. Mubuli obwabali obutali obwange nawe. Tuli kabani ku ndongo obutakanya bunabuvudde wapo. Wanjitata, wabutegese buli wali mu chikuti yono tya kisumula kusumuza obutakanya bujje. Mchara wange tomanya. Simanya ati. Ne byo kimanyi kyo limu. Kundi kwa chusa munjo. Gabe mama wange nze siri oli mama bati owulira gwo mwaga nnyo. Namulabira kwani. Nze mwa baba nje mwa fedya. Hey donko ya na mama. Kati mbungo wa samukazi wa yoyo. Oya olaba chiweti se. Ekyo si kizibu kya nnyo. Nkiraba. Mama, okimanyi tuli kizibu kati. Ante le kizibu kizibu kye kya kiza. Kisobola okujja kyokka. Nero kisi wo musajja watu oyo oyo goba togenda kumusobola nero wava mama wo nango ba mama wa ebyange nawe bigenda kuba bikomya awo katika kuzungu mpulire ebyange nawe mpulira sef ngato empisa joraga mama wo kitegeza nango jatu ko jindage kalamu la kudobozi nkalamu ke ebyange nawe yesep bigenda komawo kulwani kunzira mujoda muzaddo wafe mbadde muza owonani oli wabaye mama wange yakuzala abakuzala tebamanyi ekitegeza nze taba mama wange kuki nga gwoli mukazi wange mujje oligana gano lekisi nguga oli ye mama wange yakoma kunzala kusirika hi nateeka wali mbuza kalungi kampadde kitanga kumanyi bagana bange mbuza mbamanyi wanga mbana zaliwa na wala wali nzibabidi jebali bali lida gwe mama mulunje nyo ntegele nchwa liwa mama mulunje nyo mbale kuweka kumugongo ngutenge jisibaguru wenti nga mpungu uti wane ese na mje ntegele nchwa na mama wange abasi gwa tije nyo jamu tegele ya mbuma nanti mumulaba tija mpola mama afi mama afi mama afi kati kuhibili yogenda londa kwa chimu sina vye londa nze obole to manyinga mama u nze wangi wano wakulemye ngabane mati ngwe yande tamu nanti yakuleto ato iyo omujolongodde ate nga mama wafe nzi kati ekitegeze nge kye mwatu laganye nojo obongo mtandiso busika ne wenka nankana empisa kye kikulu ate empisa bwe bufumbo gundi empisa bazilya basenya kabega no esa kusuwani ndikwata abali n'empisa nyingi nnyo ebyabo biri wali babawa wakafuna bibyanka gwaine nyingi nnyo ebirabo biriwa byotadde mu nyumba muno nti bibino munairwa mpisa nnungi male kutema bibi kuttaka gafuke ga bulaka ebino bulaganabana byoke bijje olw'okubanga oyagala empisa nnyingi ennyo nze ngenda kwimira ng'omusajja ali mu maka gange nze onnemye tugenda kwawukana nawe kumbera Joyce za mama wa katika kati mwami kami bado ni nabe nyakala kulaga kumuchalo kubayo gira bingi nyo atenga muono wanyi yesa awete milimo mama nchimanyi tine ebina ngere jibigeno kukosamu neche tulino kukola mwami no kusobola okuva muchi nchizikiza kati mwami kami Esebo. No manye byange siyagala bibere bya mumwa. Ngono bayogera kino ne kino ne kino ne kino. Ngenda kuba ako byenkulaga ebiri ku computer yange. Ne ebintu bino njagala biku kusala wo kulungi. Esebo. Omanye eida osigala no mchalo ono obo tamuza maso no bulamu. Mama no musonyi wana asobola sigala wani. Sirika. Mama abaye demo kugunjura nja kwegunjurira. Ya jitu. Kati mwami kamya. Yes sir. Kansubyenta wulaba bulungi. Ndaba kanetegeze na bulungi. Kati waneno nyagala nkuteremwe eddoboozi dya mukyalawo. Yes sir. Ne mama. Yes sir. Njatandikira ku mulamwa. Njagala owulize lino eddoboozi. Naziwa. Naziwa, kwanji mama, yangu mwana wange nina byenjagala okugamba wano. Embeera yonna eno okutuuka okubeerawo yatandikira ku maama
olukwe lweyaluka ne muwala we ngayagala amufumbize omwami ono olwebyo obugagga byalaba mu maka muneno. Ya mama mpulira nkubuulirira najja ne nkujja mu kyalo ne nkuleeta wano wotuba tubeera nga kye nkuleetera wano saagala omamange okolooti okolooti nga njagala okuuma efyukya yo ne nkuleeta ne nkutuuza wano obeerewo ofune omusajja mu budde bwo nga butuuse anaabeera n'amagenda go anaakulaga fyukya naye kati owulira nina byempulira ku kyalo. Ah, mama, ebyo si bituufu. Nti oli ku babba b'abandi? Abampayiriza bwayiza si bituufu. Saagala obeere ku babba b'abandi abasajja b'oku kyalo bantu sajja bazibu nnyo. Obusajja bw'oku kyalo bwavu. Nakuleeta obeere wano. Ng'oba oli awo ngamba n'ofunayo omusajja ategeera ategeerekeka. Oba oli awo Kamya eyatuleeta okubeera wano. Mana, Kamya nga yesiri yasinga. Nedda. Abasajja si bangu ku kitonde ekikazi. Oba oli awo ebintu by'okolaakola bisobola omusikiriza. Olumu ajja wano ng'enjala emuluma ne tumuwa ku mmere gye tuba tufumbye ne mugamba gwe wafumbye. Naye kaakati gwe ebyo byempulira oddeeno ddeeri. Ojja kuleeta obuzibu. Obusajja bw'oku kyalo bujja kukufunyisa embuto oboneebone. So ng'ate wandibadde ng'ofuna omusajja alina kasente. Ne tubeerako obulungi nange ne mbeerako obulungi naye oyagala odde mu mbeera eri nze maama wo nabonaabona naawe oyagala by'oba obeeramu oboneebone ebintu ebyo siryagala kati maama oŋŋamba kano ekisooka Kamya yesiri yasinga ekyokubiri Kamya musirise sinaawe ngenatandika mugamba nti oba mwagala tabeerawo wano eno ajja lumu na lumu. Na mama wo n'omwana balina bye bateesa. Baali bateesa omukyalo ono akwagale omuwase asobole okweddiza ebyobugagga. Bino njagala obyewuliddireko. Lwabazze akola mirimu gye buli ssaawa yonna abeera ku laputoopu ze masimu ge ng'agenda yeebakanga agenda. Mwiki ajjawo nnaku lumu nnaku bbiri n'amwagala. Kati ekitegeeza babbaba abandi obaagala? Sibaagala. Kati ate lwaki ogamba nti ono yeesiri yasinga? Gumiikiriza. Ekiseera tekinnaba kutuuka. Omuntu oguma n'ogumiikiriza mu mbeera gy'obaamu ogumiikiriza. Omuntu waakulabira nti ono omuntu anaaba muntu mulamu, anaaba mukazi abeereka naye, anaaba mukazi anaakwata obulungi ebintu. Kaakati gwe oyagala kuduma budumi. Nakugamba gumiikiriza mwana wange. Kati maama nkubuulira ekisemba ate nga kye kituufu. Kuno ku kyalo ne ku biri ne ku myalo gyonna gyonna ebirinaanyeewo siina musajja n'omugwe njagala ate tewali musajja n'omugwe ndiyagala. Kati ky'ogamba nkulimba bampayiriza buwayiriza siina musajja n'omugwe njagala kuno ku kyalo bw'ogambye bw'eŋŋambye bw'kirizuuka ng'omukazi oli eddala bbaawo omwaka nga Katonda ye mujulizi wange simwagala. Kati ky'ogamba tulindeko tuguminkirize. Osanga Kamya anaakutwala. Bwebanga golo yaffe ya Kamya. Tuguminkirize. Kamya w'anaabazze tugende. Awo kijja kuba kikoze bulungi kubanga munnange eyo famire engagga bwaba bakututte naffe tujjaganda kubeerako obulungi. Anti maama nange obulamu obulungi mbwaga. Njagala nange mbeereko ng'ab'omukibuga. Sige ku njala, sibe kavili akalungi, gutobira. Ati mwana wange oli mulungi. Kale katugume. Bakuteeseza omwana ono akwagale basobole okufuna ssente babyeddize. Obiwulidde? Wangi mwami Kamya? Ogenda kujjayo eno? Ssaawa nga mmeka? Mukumunaana? Kale bambi naye kusanga kumi n'emu awo nyakuba ninawe yenneetooloddemu naye kale bambi nkale esebo kale owaaye gwe Nazziwa munnange
Kamya kasta yakubira mama simu na amugamba nti era ngenda kuyitira keyo. Mama yali musanyufu nnyo era waneno tulabanga ayita muwala we nga amugamba nti nadiru gye nnine nsava banange nseeno. Wanji mama? Jangu. Wanji mama? Mama nange gye nkubulira. Ate chima, ngo inakamwe. Mnange, njagala tuluke diru ya. Mama. Mami kamya agambi agenda kujja. Deo. Walero. Sambi. Agambi kusama nana. Agenda kubatu kuse. Wano. Na hii katichie mbade njagala. Yema. Mbade njagala tumutega akakomyo. Katinze. Nefule ntisiri uo. Uosigare uo. Gwaba mwaniza. Gwaba mtegira tegira nemele. Weyonje. Ngayagala kunjagala ko sente kikicho obiwulide ngagamba nti omwana mwagaleko akasente bakumeteravu mama nono bedizeki amakana buli kimu mama bote bo bali mumpangide ayagala kujja kusana sawa munana nika tobudde bula bikate bonna batazinna bakuira zine sawa zili musawa tuli musawa 5 kusawa munana making a sure one about wicked day. Go tell Zari on Nabunji, Bidu. Go Mazok Nava Kobunji, or see the Maka Boyka Kalunji, and your Kaliko Mani. I can't wait. Or take a Kabunji, and you by the simule, take a cave into, or from Bunji and Mary. Waja, Mani is it, Gorimoka come, Kagabola again go along to Ovunan is what? Ila wa sewa kakakodio katuna mtega wanawa ngari mwama gezi. Hajia kula baga mina yuno mwaro. Bela mtufu tasani na wera makagani. Iye ma. Asano kubero mkazi. Kubiyoga ndo kukola yevi joku mujia okumutu wa ikamu mudu. Mwana wangi. Oyo yali sitani na enze nsaba kumusonyi wa mnami. Ya sitani soko witeke bali. Nzee kwa galo kufa kumutopo ya mtima wangi. Ila kumwani wangi. Ebyo soko biveeko wano nkulaga kiripu endala wakubira omukyalo ne simu n'akugamba nti ye agenda kuvaawoko kusaba nga 11 gwe ngomwe ogenda kujja sanga 8 naye n'akugamba nti nno wonajira tojja mukola ki kati njagala nkulage nga omukyalo ono amaliriza ayogerezeganya ne mukyalawo nga amugamba nti munnango manyi zikenfulumyemu wali badde wetegekera omuki omusajja najja nasobola okwagala obwojjukira bulungi nnyo olunaku olwo ndujjukira aha kati omukyalo oyo ekulowoozesa okubeera nti otuuse okusana kati nina okubeera ow'empisa emere mukaka ate bw'abanga akututte saagala obeere wabbuba ebbuba bbi nnyonnyonnyo ebbuba liviirako omusajja okukuleka mu nnyumba oba alina essimu gyakuba oba ze n'abantu banne oba bakyala baze nabo bayitana weefuule nti tebikuluma tebikukwatako tebikuluma omulage nti ddala oli muntu ategeera ng'ebintu tebikuluma munnange ffe kye twagala tumwagala ssente oba awasizza abakazi oba bameka teri musajja w'omu ffe twagala ssente twagala kuba bulungi egoolo yaffe owulidde bwengenda okukola kati nno bwemunange byebyo kati nze kanjire nga njina nako wemba wemba ogenda alio wamukwa byonna byonna bitereze bulungi nga bwe ndikugamba kale ma waliwo akatuuka mu nnyumba nzijjukira bulungi nnyo n'atandika okwemwolerako nimbye olunaku olwo ndujjukira bulungi tobalabye wali eri nga maama yamuwa amagezi ago abeeno nyumba ndi onye ebintu ebisa tegeera tegeera kiki ekirimu oba abeeno temuliiyo temuliiyo sanza okulaba mukulukanya kale obadde ozze engatusa nsa okulaba kale eradde ssebo siyo kyana ssebo nga weekozeeko kale ngejendi omuwala mbadde nina okwekolakolako neeterezeterezeeko omwala bakyala webabeera nga bw'otadde n'okwemoola ajja mpozi kizze buzze baluwa abakola
Mama wade tali uwa. Inako ya wadarazi. Kari. Kakati ngiri joko ya tamu sana gunonga kwa kanyo. Kako chile kwa koridoro amazi. Mwepa ni kondo kwa zaka. Isi. Amalirizo mu amagezi ago nkulaga waneno bulungi nnyo nga mazo okumwemolerako okiwulira kati omwana oyo wamugaana era notambula n'okola ki n'ofuluma nkuluka naye nalazi tutuno badde ntulese kasembeleza kubi kuta ku kibuga muli muti eno yatujule bulungi njagala tekulumakotera ku kyokulya kandiomazi kyokulya muze mumaze okulya kakati oba nkutere kutuzona aleka engeri omusana gunaje kuba ddongo mungi nate nkwaseeko nnyo totuyanye okolaki okutereka okutuzi mukyalo bijjo gwanjeerayo amazi ago nawe Ake ngeri nga maji atali ndo wazizamo wanze kutereyo. Aha, bo suso wandiko mi. Ndago genze wala. Kali sebo. Mazi, suso wano ni naba. Lijo ngeetu wali gani? Njako nyo mazi. Kali. Otuzima dentu kutereddewo mukuluka. Dentu labi. Anti bade ndowoozaamu watugira tukyanyumyanyumyamu obwomu ekyubawo kiyinza okutawaanya. Dero ng'onfuddeko nnyo kiki? Anti bulijjo atera okufaako taliiwo kati ate nze gwe yabadde aleseewo. Osinze ne wabeewanga apa okunfaako ndaba ate oyiseewo nze nga sibyendika ebyoliko. Kale ndowoozezza mbulowooza. Oba nti oyinza okusirika ennyo ne weebowa. Osobola okubeera awo n'onyuma ebira naye nga ndaba ogenze wala kubira. Ate kati nanyumya n'ebbanga mbadde nteesa tunyumye ffenna babiri. Ng'onyumyako ki? Mbadde yenna ombulireko ku mbeera z'okukibuga ziri zitya abantu baawe balinga ffeeno. Eba enjawulo ntono mufaanagana kubanga nze kye mmanyi kati embeera y'ekibuga mbi nnyo ebiseera bya COVID. Maama yaddamu omusango ku mulyango nga munaku wawe. Anti engeri gy'oyise musana eyo mbadde ndowoozezza nti oba omumiro gubadde gwetaaga okuweweezaamuko. Nkuweweezezza weeba. N'emmere wagiganye. Yakunywa otuzzi tumala. Kakati enkuba etonnyako eyo anti naffe ennaku zino twafunyeyoko ku kire. Ndowooza mulimi. Emmanga eyo twali twaterezezaayo bulungi. Kinjalo kyempaa njagala abantu b'omukyalo kuba olutonnya bweti muddukirawo mu nnimiro. Kakati nkuluka. Madde nkubuuza. Ebbanga lye tubadde ffenna wano nga sikulabanko na mukyala tojja naye tolina mukyala. Ebigambo by'otandise okuŋŋamba ebyo ng'onyimanyidde nnyo. Ng'oyise wandiko mi. Obijja ku ki otandika okumbuuza ekintu ng'ekyo. Tomanyi mbeera gye wajjamu wano. Embeera gye baakuyisiramu wano togimanyi? Ngimanyi ssebo. Ekigendererwa kyo kati okivuddeko? Nedda ssebo. Toddangamu kummanirira naawe. Nnina ebyokukola.
bamusanga kumulanga mulaku wafu yasobola omugamba buzimu kinamuga mama omusajja muwuziza ku byomukazi natabuka nanyiga mama yamuyombesa nnyo nazi kwanji mama Na kugambi tunyiga kuchintu cha wakazi. Tuwagala wakazi yuma tuwagala sendi. Tuwagala sendi. Katijiku kukwezi mziza anti umbuza kutaku. Saku gambi ya tuchu nyingira. Mbani mbuza kwa ukoze huvi na uwe. Ukoze huvi. Ula wakati mwagendo kutabule bitu. Bitu wakenda kuyono nao. Bitu wakiono nyinawe. Kakati yoi. Sitegede. Sitegede. Na chumsa janize. Yenada. Tuguwa de. Bitu wakiono nyinawe. Bitu wakiono nyinawe. Bitu wakiono nyinawe. Tu yogila kuchia wakazi. Tu yogila kuchitio. Nani waze tu yogila kuchia wakazi. Kati yogila kuchia wakazi. Yogende kwa yati. Wakazi woya gala. Wakazi woya gala. Otu wakala mtu. Oye yenyini. Atu wakuza vya wakazi. Zeli kaza vya wakazi wakilunza kote. Oli imba nawe. Kati yoyino kudayo kumwetu wakila. Nga wulira waneno nulya namugamba naganya okwogera ku kyaki ky'omukazi fuje twagala si mukazi we gwaina obula twagala ki baagala sente ate sina bufumbo yes bamusanga ku mulyango nkiraba nkiraba jali alikali mu nyumba ya TV aye jali nato uwo mugamba tunanda bako sinada ati obina kuddayo wetegeke bulungi owetonde owekabye mu nekuzigaziga olabike nti ewo omwetondere ati obwa kumpye mbuyina owe kirogogo owe kwabye kabye omuddaabirize wenenye omwoyo ogambye nti munnange esibi embadde mbika ebyo omukuba akalimi naawe ngenda kakuba maama kakati naye nga nakkiriza nkugambye ajja kukkiriza gwe gonda twagala muntu twagala sente nze ennaku njikoye nkoye okubeera obubi twagala sente omusajja wonna ova kwoyo noddawo omusajja mukwate bulungi aya kati atulimu ttaano nyweza genda oweko ofukamire omwetondere Ochoya bulungi nyo? Yes. Obera muno maka, ngobera bulungi nyo. Owulira? Wabera omu maka. Kati omuchalo ono. Uva nyuma lwa mama okumamu naziwa mwalawe ogutaka. Bwatyo yatandikirawo era yajja n'obusungu bungi nyo ndowooza nga love ayagala kati efuuke ya nyondo. Oyina okunjagala lwa mpaka kyekyo kyeyali azze nakyo. Ojambi, olda mumboze. Katula vanchori mkulaba. Tobila vanchori mkulaba.
So kwa wewe mutima ulebe waje wapa. Ati mutima nekuwe muti. Mutima nekuwe muti. Kati nisema kwa ta mutima nekuwa ta mnini. Taniko kwe kubana. Ati neroza ngo mtu wa mkuru. Ni mwala mnunjo ndaba wote. Mfuru mebora kusile waneka. Bale mwala wali mnunjo mwala mnunjo. Gwetu mwondaba. Ne mwana. Niyako ziyako mnunjo viru nona. Lusipa nyate kamdivi. Mwondabe mnunjo. Tota vini yaka jonti yaka kite mela kwa taka. Evi yaka kite kenye bari. Kati nantandi kwa kulonda nesa. Kwa mwana umuto yaka la kutanga. Kwa mwana umuto. Evi yaguwa bidaba. Ne mwana kwe. Evi ntu vino evi naba bidga njabi teka mama wa. Mama. Evi. Na uobi mugamba. Kubanga ndaba okutansa okungende ewala. Ewala. Ngenda biteka mama wo. Kati mama wano byo mugamba agenda kukola hoji. Olya bulungi nnyo. Nemuyingira munda funa bulungi nnyo. Nemubeerawo bulungi nnyo. Oshuya. Komekerezo gangu. Zeku gami insonga zinongenda zitunuza mama. Mama ogenda mwe mesa wa. Ogenda mwe mesa wa. Kubanga ndapo otanzo okunso kolo ngende wala. Nze ndi mwana. Isoko li mwana mto. Otanzo okugenda ngo tanzo okumbukira bukira lwe insonga. Gwe ka gwe kwenda baba. Sina bakazi. Nze chali mwana mto gumba to echo chimanyi nawe. Gumba lichali to. Newe gendereze ze gambe soko kubema akapana njiwa jovuddo okujja wano. Otebeze mne mama mngeji ya jamu wano. Kaya mama biteke badi. Che mfusawa yungi la kitu dobo zili ya mze njina ndaba kitu. Katikandije kwa uja. Otegelele bidara. Katinize kumula mwamu tofu. Mkulu kanyo. Ono njagala obatu njagali. Ngo ngezi wala mwala. Mkubuza. Ono njagala obatu njagali. Atengo ino kumula. Sijia kwa za. Mfuru mebu Edward. Budi wa mpana yo mwana na mruja wa. Gwela chito ndaba o. Gwela chito njagali. Sijia kwa za. Mkulu oja kumunjagala. Sijia kwa za. Atengo oja kumunjagala kumpaka. Oja kumunjagala. Obo ya galo batu ya gala. Oja kumunjagala. Ono ngeendira kudoko. Ndiyo kwa kwa gala. Obo nunga kwa kasi. Mkulu oja kumunjagala. Kachibechi kachibechi. Nkugambi nkwagala. Era nkwagala. Era ndi kwagala mpaka. Nga bo ngambi nti onjagala. Nami nkugambi nti sikwagala. Oja kumunjagala. Kati awo ensonga. Ngenda zikunuza kutunuza mama. Ebya mama biteke wali. Embejo nsojeza bojo. Kanumbe bulumbi mama wo. Ate kubibidi mujja kusala wechimu. Kwa hii tusalewe ichi mkugambi ya mkwagala. Mze mbilo kena kumajabisei la kusei la kubawa mzi ndela vile TV ya. Ojijeko, olia. Mkugambi ya mkwagala, nchali kumulama ila nchali kupointi ya mkwagala. Kari nage sidi ya mkwagala. Ya chitondela na mkule, mkugambi ya mkwagala. Ni mwana mkwagala. Mze mkugambi ya mkwagala wa mma. Mbila, tuonde televizi. Sidi ya kuvila. Tuonde televizi. Eshi. Adabi kama wapi. Tonde televizi. Mkulu kanyanze nkwagala. Nze sikwagala. Oja kunjagala. Nze sikwagala. Kugambi nje kunjagala kumpaka. Kugambi nje kunjagala kumpaka. Gabe nze sikwagala. Mpozi ononya ntambule kutambuza inzira ye Kampala. Nga nkugoberera. Ntambule ndo zangu vile cho yagala. Na tugenda fenna. Yelo acho nesi bako. Nze nkwa oli mlezi mto. Ocha ina ebintu bingi. Gwe ina future yange. Future yange njira pamu. Nze nkwagala. Bakuja mchalo kujja kuagala anza oba inno ekigendero kya. Ebyajja byagaana kati wembanda yo ekigenda maso nakgenda maso na winze njagala. Neso nyi wakati. Kubanga mazeke emirembe. Muko kama tukoze tutya. Ngenda tambula ngenda tyo na ba ndiye sija kugira dala wano. Pako enero za. Kana na makake gago gana. Egange chimanyi. Naye wano wakulimyo be songa enda tunzamu kugobe kugobe wana waka. Era mpozi tujja genda fenna ku kibuga gy'onoobeera. Kugambye nze sikwagala. Ojja kunjagala. Kugambye nze sikwagala. Mukulu kanya nze nkwagala. Nene abasijja mwagala. Ye musajja mwagala ki? Oleka wano ettooke etto erinyirira bweriti. Gye mpita eyo nayo yonna sibalaba. Abo tebali muŋŋanzi. Neka tintunulira. Haa, ntunulira na chama wa. Enjala zo nakumi mbigelezi ina. Oluviru uru nonsanyiride. Chichicho ya kaskini kali nacho. Kala chiecho, oya galachi. Olu ono malawa na miyake jisuka mwesa. Wanto wakumalo mezi miezi. Miyake teke wali ebadi.
Ndoza wa gamba, umuntu uva mchia unojia kwa Kampala. Bulichimuwe, dachikwa bibia bitambi ya musupidi. Bibia supidi bile kei. Nika, muna mbebe mwacho. Nema alifunde kumiaka jio. Miaka chari miaka. Mkanda kati nonda, ndi muntu mkulu. Nonya yaba, naneza sija sobola. Mkulu kami. Kanko vile, ntambe mngendeno mgeni. Msajana ya garachi. Mutegira gana, era, nuna kule waliofuru mangu ugeenda. Era mama yadda mwe kintu kyekitya kyekimu njagala obe wulireko okiwulira nga mama ateesa n'oyo nga mugamba nze ngenda nazimu oli mukulongoosa iye mama ndi mukulongoosa naye kati longoosa ddala bulungi nnyo kubanga olunaku olwaleero nze ngenda olwaleero ekyansi yesembayo iye mama ndikozesa bulungi omusajja mwekolezeeko. Umanye uwekoza? Iye mama. Katyo ino uwekoleza kodala. Ujeo mkodio kwa naguli, boto ujanga yo. Awa wade wa sigade yo, nga kumi. Yonge ya mumu mfuke unesusuwa, mgede muna kwa kumi na ugu, satu na wako kumi na ugu na, usomologu la wangu, musaji yonu tumuteka mbola. Iye mama. Mze njaga la mkaga, iye chance esemba ni, mze kwa yembele mi. Era nze kati nebwe nkugambye nze njagala njagala nkomeo ngeji ndu mwanga mbagambye ndi mama ebiro byonna byonna byaffe kimane oli ku kituufu kati mwezi watula ne mama n'omulopera omwala ono n'omugamba era mama mbutuufu okusinza mwala byakola nze ngenda mugoba koleki anviiri. Karibu, odi ya veni. Kuli kaya mkade. Mvudeo mna. Lero. Gane isidi. Ate katia. Panna. Mama vivu. Mna gonoso ni mokulu wayo, nanti nafugambi ingoja. Kutibate ni naje ngeenda ko. Kati ntuseo ni wabaye ni sumbu wa sumbu. Wanesta kwa maomu hunde mnangi. Chichi ate. Kuli kayo na ye. Mpegu usi. Ate chichi mnangi. Mwana kujo kwenda wanga mwanyi nazi. Hei, akukubie. Takubie. Ye chichi. Nera alinga mkubie. Hei. Evi gamo vya ngambi. Nga nzevi nesi taza. Ila nswadi dene swaruka na ipitani mkuswaruka. Hei. Yatandika di omwana utandi wakujia angambi evi gambi evi. Ata kugambi echi. Mbu anjagala oba abijawa. Akwagala. Oyo mwana kumiaka je. Nange roche mugambi. Ne mugamba ne kumiaka jo ngambi ebigambi ebyo. Era utalubadde wano. Era ze mbadde ninda bulinza okomewo. Nenze sati kidogo genda kumasameka. Katono nsimbule ngende nokugenda. Nga nswalu se nenswalu ka nenswalu. Yatandika dio mwana atandika ngati anjagala. Atenze munange manyina ti abana munaye nawo bamanyi tuzala bazali mama omwana mubulirire mubulirire nze byo kugamba nti anjaga nze byo kwa sina byendi nako naye nja ine bintu byenkya goban tereze oko boyi nayo omukazi omukazi nnemba sina mama hey nato yegwemba nyino okwasa munange tsigamye ndi gojjo okwasa nemba dembuza kuwoza kubanga munaye osanga kakati tomanya amano ya inzo kukula miaka ngebili esatu na tine weka nganga atumu nangi mwasa mama tachisogoka nela si nangi nela si chagala mbusiwe chiri ne mama nze chen sawa kusabi umwana umuguli kati sawa zino ebanga itubade na we mama nalimuto wendi no tulera ne kati sawa zino umwana zimulanga mwanyinazi Nitula ati abawe atuwe. Akoze bubi. Naye anyiziza nnyo. Musonyiwe. Nange ngenda mubulirire. Era itaka kumuyita omubulirire. Muyite. Era wanti wandibadde okola mwana omubulirira. Kubanga nza nswaziza. Nira ntambula siyala. Kachijja kitya nze ate nfuuke mukoddomi. Ati nange sikyagala ati ng'obeere mukoddomi wange ate ekyo kiba tekinze. Ng'obeere otya mukoddomi wange. Kibi nnyo ekyo. Kibi. Era yitaga kubi. Naye ate era munnange tomanya. Ebintu bisobola okwekyusakyusa bwe biti. Nne mama nze nga nkyali nnyo. Nze nkyalina ekikya gye nnyo. Fukya weri naye nanti era n'ono akyali muto. Kati emyaka ebiri esatu oyinza okulaba nga munnaye ebintu byevulunde. Naye ate si gye ng'amba nti ono gw'oyinza okuwasa. Nze kati saa zino mulaba nga mwannyinaze era mwannyinaze. Omwana akoze obuzibu. Kamuyite. Kamuyite. Siya.
mwana yagala kuleta buzibu wano kutubira nga mama ebyo bina bina bichari yao era yaddamu nasinkana omuwala oba muwalawe madamu namugamba nti ddamu okole ekisinga okukirwa kichiwa wecho okuchulya era omuwala ono okumanyanga mutufu si mwangu Kale wetulaite obwenzi
nitukula ganti kune gundi bayenda choka magutula banga koba tingana bekuba barumba gana lwa bwenzi yes obwenzi bubera maka mwafumba munjulira musiyo lera ina joli kizibu nyo kutwaza omwezi nga makaga mwe tewali wechitabanyi bwera mubera ono funa chikunyiza muno nakwatira wale simu muno nabera ku WhatsApp ono nabera bwati eraza ekimanyi abasajja munsindikira mu message no ngamba mwana nena otukwekula nnyo otujjayo nnyo asi kendeza kendeza mukodyo bonna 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 wetu aina mukwenda kati mwabu malajo mwabu exposing ensiyo nayo nayo eh donna mukodyo bokwenda bubo gwe musajja kwata simu kuzemya ko manya malala agasaidi dish no mukyala kubera wawo kuzemya ko manya malala agasaidi mani kati nebibera webyo kati obukodyo ne tubujjayo kati muyiye bubya ati kati mwina tambulira mukwekengera twa tetusobola kumalawo bwenzi munsi ne tusobola kulaga ekibi ekibulimu nomanya ati we bangwa mukino kyizizo kwa pendinga these things are tubelawo ne tubelawo nejo nabelawo kubali such that tusobola kufuna protection tusobola kuziiza ne singa omuntu onategera nti oli mwenzi matunga tetuli iyo ayinza okusala obufififi ayinza okutuusa ekikyamu nejjusa luvannyuma okiba bulungi nnyo bangi beekuba bangi betta bangi beeroga lwakumanya munne kikyakola kati baabo maama n'omwana biibyo okiwulira mubirabi musajja muvubuka we buti buli omu alwanira ssente z'atakola ono yaleeta omwana we omusenza waneena omwana amufuukidde ekyambika kale nze ndaba bulabi ensi ennyumira newankubadde nti sometimes tuinvolvinga muzina entalo n'olubeeramu wakati kati nga mwalabye olutalo oluli wali eri kubinsobedde dependable news ng'olulimu woti wakati ne bakuba ekifuba era nze ndi wakoga abaŋŋamba ngende mu gimu walayi ŋŋenda nenkebera nga bunaku ntoddeko kilo 2 nzigwawo nzigwawo ŋŋenderera naye njasigala nga mbaweereza ne wenaaba nenkanya ntya ne wenakoga ntya nze mmanyi nti amazima tetusobola gamalayo naye tusobola okukola ku kye tusobodde ne tukyusa obufumbo bw'abantu n'embeera z'abantu eza bulijjo gwe n'obeerayo ng'okimanyi nti kaabe maama wo asobola okwefuulira kaabe mwana wo gw'ozaala asobola okugamba ekigambo kyonna sakirati nti bwe kituukawo omwana n'akumira maaso n'agamba bwati ne bwati ne bwati ne bwati totawanamu provokinga ogagambe wayi nina byonna laba ku byansi ngero omwana naye akola bwati kitegeeza ekiva wanene agenda kukola bwati kozesa mutwe laba yiga okyuse oleme kulaba kulekaawo jinsi nitukuleta nitukulaga nti n'omwana abali asendeza ezekyeyo we're not keeping her own era ngo trusting ogamba nze ono gwenzi watasobola kunziba mwattu omuntu asobola kubeera waneno n'afuna sikando ng'alina akasente ko n'ataka kozesa kitegeeza nti okwana mingi ne weesiga mitono ku sente sente eyawula abantu omuntu omusindika miliyoni zo 5 ezo nyini zenyini zakozesa okukuloga n'ogumawo ku kisaawe oba odda n'ofuna akisidenti oba oli eyo n'otandika okulwala ku zizo z'osindika